Omwana gy'oli. Bintu birala. Bwogoberera Nyondo Media, bambi tukubireko. Omwana we ayagala kukulaba, maama ayagala kukulaba, naffe fenyini baganda bo tukwagala okulaba, okuwulizaako ng'omuntu weyaleka omwana. Lwaki ojjako empuliziganya yonna yonna? Bakubira, omanye ekiri ewaka, toyagala kolaki? Kumanya. Naye gala maama ye akaaba kimu, "Mummy, mummy, mummy, mummy." Alaba Aliwo? Mummy. Yalagawa maama? Abeera mu baana be, bayita mu mikwano ye giyita mummy, yetamanyi mummy wakolaki. Tamanyi maama we Katonda waali. akimanyi nti jajja Ddala. gamba Omwana we. Omwana. Ye ne waaba tatugambye ezo nsonga ze naye naye nakuba tebagambye esimu, nayogera n'omwana n'omwana we, oluusi ne Bino maama, kubanga ne maama omutima guba gumuluma. Nyondo Media. Nsanyuse okulaba. Kale muganda wange. Mbadde bulijjo nnoonya engeri gye mpisawo ensonga yange eno. Simanyi kati kangikuyitiremu, osanga bwe naatuuka ku muganda wange gina gy'ali, anawulira okukoowoola kwaffe, omulanga gwaffe anaaguwulira. Anyway, wankubiddeko kasimu, waŋŋamba luli onansonyiwa nenkuwa program, naye nga bwomanyi nti ebyaffe bikyukakyuka, bambi nesobola kujja. Naye nga kambuuzeko ku bantu baffe abali ku mukutu ogwa Nyondo Media batulaba, musiibye mutya? Mugyebaleko, mubale kufollowinga, mubale kutwagala. Tuleeta stories ez'enjawulo, ezigattako, ezizimba, n'abagala okunyumirwamuko. Tuba n'ebintu ebinyuma ne mulabalabako ne musanyuka, si stress zokka, ebibazimba, ebibasanyusa, ebibanaabanyumira. So yeffe aba Nyondo Media twasalawo okubaweereza, wabula nga tubaweereza yonna gye musinzirira, abali e Dubai, abali luddawa, abali luddawa, muli Kata. So naku olwo lwaleero tuzzeeko eno, bayitayo batya? Masajja. Masajja, ewa mukwano gwaffe ono eyambuliddemuko ensonga, nempulira nga mubutuufu kinkutteko ng'omuzadde. Bino bya buzadde, si byaki, si byaki, kyankutteko ng'omuzadde neneesitula neŋŋamba kanzije, wadde nakuba program gye saatuukiriza, naye at least wadde nkoze eki? Yasitozze. Nsobodde okujja. Emboozi eno katugigabaneko, naye kano ko nkaweerezza abaana bankuba kyeyo mwenna, naddala abaana ab'obuwala. Tugende mu maaso. Munnange nno wenkuyitidde nga tumaze ekiseera tulina muganda waffe omuwala yagenda Dubai ekola, naye nga tannagenda Dubai, esooka n'abeera wano ng'alina bbaawe, nga bali mu bulamu obulungi, bulamu butambula, ne bazaala omwana waabwe. Kuzaala omwana we, wayitawo ebbanga, kitaawe n'afa. Ng'omwana muto? Ng'omwana muto, atandise okutambula awo. Ki ekyatta tata w'omwana, mwakimanyaako? Okutwaliza awamu yalwala n'afa. Just yafuna omusujja? Yalwala nga omuntu Okulwala yenna bw'alwala, bw'alwala. ne bajjanjabako, naye Ebigambo. n'afa mu ngeri bwetyo. Ekitalo bambi, awummule mirembe. Awummule mirembe. Kati naye omuwala, tata w'omwana bwamala okufa, omuwala abeerawo, abeerawo, embeera egaana, nga bw'omanyi e Kampala wano eno, ogezaako kino, ogezaako kiri. N'afuna munne n'amugamba nti tusobola okugenda ebweru netunoonya ku ssente, tufuna entandikwa, n'okomawo n'okola kiri, n'oweerera omwana wo, n'olabirira omwana wo, n'ofuna nawe ekyokola kyokola. Mu mbeera bwetyo bwe yagula ekirowoozo, n'atandika okugoba ku bintu by'okugenda e Bulaaya eyo. N'agenda ali wakisa, n'afuna embeera emukusobola esobola ki okugenda. Bw'agenda n'atuuka eyo, atugambako afunye contract ya myaka 2. Netubeera nga tuwuliziganya mwiri ebbanga, agenze, atambudde, agenze kati. Ng'aweereza ku buyambi? Ng'aweereza obuyambi mpola mpola, ngaera bwomanyi babeera eyo, sente zaabwe wasobodde okuweerezaako, emugambye n'aweerezaako, omusobodde omufuna nemunyumyamuko naye bwe bityo. Naye wayita ebbanga, contract etambudde, n'atugamba nti contract ye eweddeko, naye boss we yamusabye ayongeremu contract. Ng'eweddeko? Ng'eweddeko. Naye n'amusaba ayongeremuko. Ayongeremuko contract. Contract agyongezeeyo, era agyongezeeyo emyaka 2 emirala. Gyali 2. N'agyongezaamu 2. N'agyongezaamu 2, 4. Olwo nga kukolya famire kika ki? Famire twakomako kutegeera nga tugambye nti famire yali abantu bameka? Basatu. Naye omwami waawo kale twamanya nnyo details ziri awo, naye nga yagenda n'atugamba nti famire abantu basatu, n'abeera ng'akola, naye nga Ani naani? Omwami n'abaana. Temwali mukyala? Suubira nnyo nti twamala omukyala kuba teyamwogerangako nnyo. Teyayogera ku Yes, mukyala, yayogera ku waliwo bantu omwami basatu. n'abaana babiri. Abaana babiri. Yayogerangako nnyo era. Ne tubeerawo awo, contract agyongeddemu emyaka egyo 2. Naye nga ntandika okuba nga tetukyamuwuliza bulungi. Amaze okwongeramu emyaka Emyaka ebiri. egyo 2. Communication egenda etandika okukendeera. Egenda ng'etandika okwesala, okwesala, Ate okugaba ku okwesala. bwana obuyambi bw'omwana. Obuyambi nga takyaweereza. Obugenda nga bwesala. Obugenda nga bwesala. Mu contract eri emyaka emeka gye yayongeramu? Gyayongeddemu. Wano mwali nga mwogera bulungi Nga nnyo. twogera bulungi, Alaka naddala omwana akaweereza bulungi nnyo, akaweereza. obuyambi abuweereza, ayingidde mu myaka emeka? Emyaka 2. Emirala. Kati obuyambi bwetwandikira okwetema omwaka ogusooka guwedde, contract esooka. Tuyingira ogwokubiri, ne bugenda nga bwetemamuko nga si embeera eyo gye twakola ki? Gye twalingamu. Ne bugenda nga bwetema, bwetema. Communication gebweti ya kwali taliiko. Kwali taliiko. Alwawo okubeerako. Alwawo okubeerako. Naye ennaku nga zizo nga taliiko. Ekitaali luli Taliiko. lunaku yabeerangako. Luli eri yabeerangako nga yagera ayagala omwana we amulabeko. Era bw'akuba mwana wange Abuuza aliwa. omwana ne boogera. Ffe ekisinga okututawaanya mwana we ono. Omwana we ono singa asobola okumanya nti omwana we waali erabira ebyo wa yafunamu bimutawaanya eyo. Naye omwana ono kati ensonga ekola ki? Etutawaanya ffe. Kati omwana saawa ena asoma tasoma? Omwana asoma kuba tumusomesa. Mwasigala mumuweerera? Ali bulungi ne kati. Yooyo. Keekoye? Omukwabo. Omukwabo Omuto. babiri ayo omutoye. Kakuzeekuze bambi. Kati ffe twagala abe nga awulirize ku mwana. Kati essaawa zino aweza emyaka ng'emeka? Obudde buno ali myaka 6. Ali myaka 6. Kuba kati yakola emyaka 2 egyasooka, n'akola emirala 2, n'ayongera emirala. N'ayongera. Kati mulina ebbanga ery'emyaka 4 gino gye yayongeramu gyonna gy'ayongedde mpaka na kati tayogeranga nammwe. Taweereza mwana nti buyambi nti wuno omwana amuweereza obuyambi. Twasooka mukwano gwe yamufuna ku nnamba ye. Ge yasinkanayo mu ppaaka. Yali atumanyikuko. Kati ne tugezaako okumugamba tumunoonya tukola ki? Tetumufuna. Tetumufuna. Kati mukwano gwe ono gwe bagenda naye ono gwe bagenda bonna, ono yaleeta idea bagende bakole. Kati bwe bamusinkana mu ppaaka. Basinkana mu ppaaka, kati wabeerayo zi ppaaka gye bazannyira abaana, gye Ndowooza batwala gye abaana. bakuŋŋaanira eyo. Kati ye atugamba musinkane eyo, amugamba ku nsonga yaffe ey'okukola ki? Ey'okuwuliza omwana we. Kati sooka oleke ng'ennamba eno bwe mugikuba, yalinga ng'eyitamu eno gye mwalinga muyogereko naye. Okusooka yayitangamu n'alekera awo gikwata, naye nga mu kusinziira mulina ebbanga eryeyongerako mu maaso nga yatandika kukola ki? Okugiggyako. Namala n'agiggyako. N'afuna endala, ne tuddamu ne tugikuba era bw'ategeera nti Ngeri bano teriiko. eno ffe tukubye ng'eyagiggyako. Olwo endala mugifuna mutya? Mukwano gwe. Yamala n'agifuna, lwaseka Afuna na kuba bo baba mupaaka. bakola ki? Baba Banyumya. banyumya. Kati yagibawa. Yagituwa. Nayo n'abaggyako, Nayo nayo namala n'atuggyako. n'agiggyako. Kati ekitegeeza gy'ali mulamu. Gy'ali mulamu okusinziira ku Kubanga mukwano gwe atugamba embeera eyo. Oh, kuba kati olaba nti ebiseera ebisinga bano abantu kubalaba. Abantu bano eno bagenda eyo okukola. Obadde okimanyi nti nno mulimu abamanyi okuwamba abaana, omwana gundi neggwako contract naye n'amugaana okudda ewaka n'awamba Tebiwuliza buwambe ebintu ebyo naye kati. gyebiri. Okimanyi nti abaana bafa. Bo bali Abazadde bafa. ne batamanya abantu baabwe ne batakola ki? Ne batamanya. Mukanya kunoonya mwana essimu teriiko, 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 teriiko ne wayita omwaka, ne wayita omwaka omulala. So muba muli mu bweraliikirivu. Anti kati Naye obweraliikirivu kati busobola kuba kati bingi bye tuwulira n'ebibadde emabega abantu ababadde bagenda emabega kati bweraliikirivu bungi. Weraliikirira n'oga ki yabaaki. Naye Tumanyi. kati ekisinga okwewuunyisa nti ate mukwano gwe mwamusangako n'abawa n'ennamba. Kati lwaki tayagala kwogera nammwe oba mulina kye mwamukola? Mwe mwamukola ki? Ffe tulina buzibu naye. Tulina bye twamukola. Maama bakwatagana. Baba ne maama nga bakwatagana bulungi. Era ne nga bacommunicating maama talina kintu kiyamukola kyonna. Talina. Oba yabaweereza ku ssente z'omwana nti twala tugende oba kusoma twala tugende mutakola ky'ayagala. Kubanga ebiseera ebisinga abaana babeerayo ku kyeyo nga banoonya essente naye famire neefuuka ekiki? Ekizibu. Omwana aweereza nga akasente mu kifo ky'okukola ky'abeera abasabye ne mukola ebirala. Kati ki ekyamunyiza mwe mutaavuma bwe mutaakola ki wateekeddwa okuba nga waliwo kye mwakola. Ffe situlina ekitwamukola, kubanga era singa twali twalina kitwamukola, omwana yali adde tasoma, naye omwana we asoma. Waliwo omwana teyandisomye. Naye ate nekira ndibanga muna kyemwamukola, tasobola kukyawa mwana we kutuuka ku seeryo nga takyamuwuliza, nga takyayogerezeganya naye, nga bakambwe. Ebyo. Buzibu ki? Yani? Omannya g'omwana oyo ye Tracy. Ye Tracy. Tracy, ng'oli mukambwe, kiki ennyo banange n'obeera ng'onoonya sente? Kyekiringa waliwo n'omwana mukwano gwange, lwakuba ye alabirira omwana we era amwagala nnyo. Omwana mubula ekintu ekyayagala, naye amaze emyaka 10 era ye Dubai, naye taddako waka wadde kulaba ku ki, ku mwana. Omwana yabadde wali ng'akaaba. Abaana bano baba beetaaga maama, oba oyagala oba tokola ki. Twala nti jjajja oyo ayinza okuba nga alabirira bulungi nnyo oyo omwana, naye tekimala. Maama asigala muki, mukwano gwa maama. Yes, no maama, naye muki, maama. Naye omuntu gw'ovuddemu kale wanjawulo. Omuntu gw'ovuddemu si maama, omuntu gwe yavaamu. Yes, ne jjajja oba omwagala, naye tugenda kwagala jjajja nga bwagala ani? Maama. Omukwano tegwenkanankana. Jjajja wona amwagala 80, wasigadde 20 agaani? Agamba tosobola kwogera, tosobola kwagala okuleka mpozi nga maama abadde mubi nnyo, jjajja naba nga ali mulungi atya. Era omwana alina ensonga esobola okukyaka kubanga oli mubi, naye obanga oli maama mulungi, maama waba bulijjo, teri kisinga maama, teri mukwano gusinga gwa maama. Kati ffe tukimanyi kano kabazadde, naddala abaana bankuba kyeyo. Abamu bangi musuuliridde abaana. Kati oyo gwe mbagambye, lwakuba nti tiyasulira abaana, reste tiyasulira mwana we, aŋŋamba reste ye mukwano gwange, ye teyasulira mwana we, amuweereza buli kimu. Ne lwe najja ne muleetera ebintu, naye omwana yaŋŋamba, naŋŋamba anti yes, I like whatever she's doing, buli kimu akimpa, nsoma. Abaana abamu tebasoma nga balina bakitaabwe, balina basenga, balina bamama. Naye nze sirina senga kuba taata wange yanneegaana, sirina taata, nyina mama wange. So mama wange single mother, naye ate ansomesa. Nze nyina ogwo omukisa nti nkola ki, nsoma, ate nsomera eddungi, era nsomye, era nkola ki, ampa buli kimu kye neetaaga. Naye emyaka 10 miki, mingi. Missinga maama wange. Mbeera ne senga ne anti wange. Anti wange anjagala ng'omwana owuwe, era nange mwagala, but still missinga maama wange kubanga yaani ye maama. Kati ye omuwala yabanyumizaako, yamulaba mu mbeera ki? Ono mukwano gwe yagenda naye, ekyamazima ennaku ezo yatugamba, wayise ebbanga kuba twali tudde okwogerako naye, naye yatugamba bwe twasemba okwogera naye nti yamusanga ng'ali lubuto, namubuuza nti ate ki, namugamba bwogeramu ye yafumbirwa ati oli omwami, olwokuba nti yamusanga boss we, nti yamusanga talina ki, teyalina mukyala. Talina mukyala, yamwegomba. Bwono watugamba mukwano gwe. Ayamunyumizaako. Yamunyumiza. Ng'ali lubuto. Ng'ali lubuto, ng'alina n'omwana omulala. Alina n'akaana ke yazaala. N'akaana ke yazaala eyo era mu nyumba kati y'omubosi kano we. N'akeerabira akaana ke. Ayinza okuba ensonga kubanga ng'omuntu we yaleka omwana eno, lwaki empuliziganya yonna yonna bakubira, omanye ekiri ewaka, toyagala kola ki? Kumanya. Naye abaana nga mulina emitima emigumu. Tracy, Tracy, bw'oba ogoberera Nyondo Media ng'otugoberera, bambi funamuuko omutima ogw'ekizadde. Kale gwe omwana wo oba nga tomwagala gwe nga gwe, lumirirwa ye omutima kyawulira. Naye ndowooza omwana kati tamumanyi kubanga yamuleka muto. Omwana amuleka muto. Kati ababuuza nti maama wange ayagala yalagawa? Maama ye akaaba kimu, mummy, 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 mummy. Alagaba aliwo? mummy. Yalagawa maama? Abeera mu baana be, bayita mu mikwano ye giyita mummy, ye tamanyi mummy waakola ki. Tamanyi maama ye Kati ono waali. akimanyi nti jjajja. Why? Mulimu abaana bakula nga Kati agamba jjukira nti ye maama. akuza amuyita maama, jjajja. Kati bwati bimubuzaabuza oluusi. Amutajja Kati tamuyita maama. Aha. Naye nga Kuba ye kitegeera nti gwakuzaala. mama otaliiwo. Tumugamba era Mwali natuuza maama aliwa. mwakimugamba n'ababuuza ali luddawa. Ye. Tracy, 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 Tracy. Mwana we ayagala kulaba. Omwana ne maama, nva ne ku mwana ne maama. Kati nze Maama nafuna pressure mukawo, zimukuba nze nafuna mukuumu. muko nange obuzibu awo. Anyway, sijja kumunenya nnyo nakumusalira nnyo omusango, naye ate omwana kiba kisusse. Nedda, alimba, teyalisaze communication. Ti kati anti oli ajja kujja njajiga ŋŋambe, ah, ndaba naye wabulako ku famire yo. Nze nabulako ku famire yange, naye ate mu kusooka nali ncommunicatinga, era ekintu kyanjako communication ne maama. Kuba nti maama yali ammanja nnyo, jangu jangu, komawo komawo, ate nga nyina binali mpitamu binali sagala kumukola ki, mugamba nti oluusi yagenda nga nantekerako nemisi gyoba nakubira direct, tugenda okwogera nga mbula kubalukira ku ssimu, ate nga nakimanya nti singa mbalukirako nawulira nti nkaaba, then pressure zimukubirawo awo aba wakuziika nkeere kawungeezi. So nagumanga nnyo. Wenatuuka esaali nesubya simu ya maama, oba n'omwana ye alinamuko embeera ensonga, oba nga alinamu oluusi ebimusumbuwa nga bye bimukutte, kubanga sometimes tusobola okujajinga. Anti kati siwa kumanya ki kituufu nga tetwogedde naye. Era aba alina naye olw'ensonga eyo okwogera. gye yatugamba, osanga byebimu ku bimukugira, naye ate wadde bibeerawo mu Aba bulamu, alina bibeerayo obbagamba omwana we omwana ye ne waaba tatugambye ezo nsonga ze naye naye nakuba tebagambyeko esimu, nayogera nayogera n'omwana n'omwana we, oluusi ne Bino maama, kubanga ne maama omutima guba gumuluma. Byebyo kati Abo kye bola babeera tusaba bakaaba. Saba maama Tracy yonna omwana bintu gy'oli. biralamu. Oba ogoberera Nyondo Media, bambi tukubireko, omwana we ayagala kukulaba, maama ayagala kukulaba, naffe fenyini baganda bo tukwagala okulaba okuwulizaako kyetwagala Naye ekyo. abaana mulina emitima nammwe. Tracy mulimba, ate sitoba nga waliwo ekizibu kyonna kyonna, oba nga otidde Atugambye. kugamba bamaama, osobola okugamba mwannyoko. Kati kiriwo ekiti nti abasinga tetwagala kugamba bazadde baffe tukola ki, bye tuyitamu, naye ate maama yatuuka n'okufumbirwa omuwalabu neyeezalira n'omwana, kati ali lubuto, kirakanduza kati yaleka famire ye yabeerabira. Tracy oba olimbamu, maama asigala maama, baganda basigala baganda. Kati ate wali omwana kiralamu, nonazaala abaana bameka, nonazaala kakadde era nasigala naye mwana wo. Kyetwagala ye at least atukubireko maama Ayogereko ye nammwe. Maama n'omwana wa Ne maama mulabeko ne maama kakkane. kakkane, naye ebbanga ligenderedde. Omutima gumuluma. Tusabe ekyo Tracy byonna olimba. bibeerawo, oba byebatugamba bituufu oba si bituufu, naye ffe kitusaba Naba tababulidde ekituufu, naye acommunicatinze. Tulame tubategere nti mulamu. Alyoke naye nga Ali kamwa okay. kogera yayogereddeko Nga ye naki gwe tulaba. Nga si byambu namulabye ABCD. Tusabe Namulabye ekyo. n'omutima, lwakuba nti kale Mukama kyayambye kumulaba nga talimba nti yamulabako, kibakaleko nemanya nti muki mulamu. Naye va ku kino, waliwo eyaŋŋambye omukyala nangamba, munnange nsobola kunoonyezako ku mwana wange, era njagenda munoonya, njagenda njogereko naye. Kati omwana ali myaka 9, bakoma okumuwulizako omwaka gumu, kali myaka 9, ye tewali wadde nalugambo twamulabyeko ali lubuto, twamulabyeko ng'ali mu paaka, twamulabyeko ng'akola kino. Ye tewaliwo wadde. Kati ate mu at least muwulirako nti waliwo omuntu akola ki, tewali wadde connection, tewali nadde wadde amumanyi. So omuwala yabula ke abaala batuuka eyo, oluusi beekyanga ye natandika bulamu bubwe naga ebisigarisala kumanya ebyawaka. Oluusi mukazi wattu bamusajja wattu nga yafa, babasuula nnyo mu zibala, omwana nafa nebabasuula mu zibala baasi, oluusi nga yafa n'aziikibwa eyo, naye nga family tekoze eki? Tetegedde. Tetegedde. Okitegeera ekintu kino kisobola okuhappeninga, oba oluusi nga bamuwamba, bingi ebihappeninga eyo mu mayumba g'abawalabu bitasobola kumanya. Abaana abamu babawamba naba nga maziko contract ye ne bamuwamba, oluusi nga tebamuwa na ssente, bamuggyako communication, tekyogana famire ye, tasobola kugenda na office, oluusi n'okumusasula temukola ki, tebamusasula, n'afuuka slave, naaba nga akola naye nga takola ki, tasasulwa, ye n'asigala awo nga ye bakola ki, bamugalira oba banagayumba nga gale ne gava eno paka eri, akaguli gakoma eri waggulu, tolina kusobola kubuuka, enzigi babeera baziggala, babeerako ku kamera, kugamba n'obeera omwo nga tanowokola ki woyita, naye nga buli muntu ali akulunda nga mbwa, alimu n'akaana akasembayo nakiwulirako akulunda nga mbwa, n'akaana akasembayo kakulunda nga mbwa, era naba baggulawo wonawonawona wababeera waggale, ebisumuluzo bya gundi wa maama okufuluma ku mukulu yaggulawo ne bafuluma ne bayingira. Kati omwana talinawo asobola kukola ki, kuyita mbugamba mbuno bakireka ntoloke, abalala babeera bati agamba ntoloke nzirewa, ntoloke ŋŋendewa. Kati mwe kyemulinako nti at least waliyo omuntu yakola ki, yababbiddeko, oba oli awo Tracy ayinza okuba nga ye yatuuka ekiseera n'agamba, bala buli muntu n'omutima gwe, Tracy ayinza okuba nga atuuka ekiseera n'agamba, ah, kanzimbe famire eyange, yeefumbiriddwa omuwala, bw'alaba nga ebyokudda e Uganda tebikyamugasa okwogera nammwe, ye naga kanezimbire obulamu obwange, naye gubeera mutima mulalamu. Tusinga okwagala Maama. ayogereko n'omwana omwana ne maama. Bantu bakulu, bantu bakulu ababiri. Gyali oba kugoberera omukutu guno n'agulaba, Tracy Tracy. yonna gy'oli, Era nsaba tusaba. nkuba kyeyo yenna bw'owulira nti eno story ekukuttemu, olaba nti kyetaagisa sharinga akatambi kano ku buli mukwano gwo, oba nga manyi ye Tracy Tracy ani? Tracy Nambi. Nambi Tracy. So Nambi Tracy. Bw'oba nga mwena bankuba kyeyo, mukwate kalinki kano oba kateeke ku status oba kasharinge ku Facebook page yo, guno omulimu tugukole ffenna, oba kateeke mu group ze tubeeramu nazo, oba kagabireko munno ne munno akagabireko munne, oba oli awo kasobola okutuuka ku Tracy. Dubai mwe tuwangaalira naye simumanyi, simulyangako. Dubai munene, abaana bangi abali omwo, so osobola okugamba nti n'omumanyi, beebeerera mu biyumba, okitegeera. So tusharingira Tracy. Bw'oba nga ogoberera Nyondo Media, maama tukusaba busabi, bino bye bigambo. Oyinza okuba ng'olaba nti weefunira famire eyiyo, weefunira omwana, weefunira omwami, ozadde abaana balala, olina olubuto, wazadde omwana omulala, era ono omwana asigala mwana wo maama. Kati oba nga gwe mutima oba gwafa nga tobalina laavu yaabwe, wali obaddeko awo n'olumirirwa omuntu n'ogamba nti bambi, n'olumirirwa omuntu tekikukwatako, naye n'olumirirwa omuntu n'ogamba nti bambi gundi oyo maama we yafudde, maama wa gundi yakoze eki, si wuwo, n'ogamba taata we yafudde bambi, n'olya nga mutima nakikoze eki, kikulumye wadde tekikukwatako, si muntu wo nti ki. Kati Tracy naawe weeteke mu mbeera eyo, olumirirweko maama, omutima ogumuluba mu mbeera gy'ayitamu, olumirirweko omwana wo guli musaayi gwo, weekube mu kifuba, weekube mu kifuba Tracy gy'oli, lumirirwako maama ne baganda bo, of course omwana oddemu bambi obanoonyeeko. Omusi yakukwatirayo nga yakugambye yakuwa order, tetumanyi, n'osobola okugambako mukwano gwo n'omugamba omanyi baŋŋambire bw'oti ne bw'oti, omanyi ABCD, naye kitegeeza olina freedom. Oba osobola ogendako ne mu paaka n'abaana ne mubeerako eyo, kitegeeza olina freedom nti muhomi osobola okwogerako naye nomugamba leka ngendeko ewaka, ne beekuba ewaka nkole ki, nkomewo. Okiba kyetaagisa nga omusajja atya okufulumya n'abaana be, osobola okuzaala gw'ozadde n'akulaakulamu, naye ekikulu kyabena communicatinga n'abazadde bo, bafune essuubi n'omwana we yennyini, bafune essuubi, ofune engeri gy'osobola okukibalamu bajje. At least oba nga tosobodde ng'osobola okutikka maama n'otikka n'omwana, omwana wo ne bajja ne bakolako tiba ne gukkakkana ne bakomawo, n'omwana wo muwe support, kubanga bano si buvunaanyizibwa bwabwe, however buvunaanyizibwa bwabwe, naye si obuvunaanyizibwa bwabwe bwenkomeredde, kubanga nabo bagenda kuzaala, nabo bawerere abaana abaki abaabwe. Ebigambo kimu bibiri ebisembayo eri bankuba kyeyo abali mu mbeera batafa ku famire yaabwe. Kyensobola okubagamba, bajjukire nnyo gye baava, newankubadde bagenda kunoonya mbeera gye balaba nti esingako, naye bajjukire nnyo ewaka, bye balese ewaka, eŋŋanda zaabwe, niba tuweereza buyambi naye ewaka communication ewaka ebeere very important. Wakulu wuliza ku banno, bamanye nti mukwano gwaffe, muganda waffe gyali mulamu. Ensonga enkulu eyo, bisigadde bibeerawo mu bulamu, naye ekyo eteeberezaamu omuntu n'agenda omala ebbanga tomuwuliza, tomanyi oba yalidde, oba mulamu oba si mulamu, gattako ne byetuwulira. Kati ffe kye tusaba abantu abo bonna bonna tebasalako communication waka n'abantu baabwe. Bw'aba tasobodde kukubira, at least babako ne mikwano gyabwe basobola otutuukako nga twosiza obubaka obwo ne batugamba nti gundi gyali ali bwati ne bwati mu mbeera bweti, kino kyekiriwo. Kati abo mumanya bwe mutyo mukkakka, naye kubanga tolina kyowulira yadde yadde, tolina kyomanyi, tolina kyowulira, kyeraliikiriza, kyeraliikiriza. Kale muganda wange, ndowooza byebyo, nange sigenda kusukkawo nnyo awo. Webale nnyo kujja Nyondo Media. Tusaba eddoboozi lyaffe Mukama tuyambe lituuke muganda waffe. Limutuukeko, lijja mutuukako. Guno omulimu tugukole ffenna nammwe abagoberezi baffe aba Nyondo Media. Kiba nga kikutteko, bw'oba osazeewo nakusalamu clip clip, tubugabane ku TikTok, tusharinge link eno, oba oli awo ejja kumutuukako, oba oli awo Mukama ajja mukwata ku mutima aguwooyewooye, oba oli awo anadda engulu. Naye yeetaaga naffe okumusabira munange. N'abagundi baloga abawalabo, basobola omuwunza. Omusajja asobola okugamba nti ono omukazi kati mwagala abeere wange, aleme kulowooza ku beewaabwe. Abawalabu balogo, balina obubaana, balina bye bakumiramu, asobola okubawunza muganda wammwe. Ogenda kulaba nti omwana takola kimusabe nnyo, oba mumusibira, mumusiibire, musabe Mukama Katonda akutule embeera yonna. Abawalabu nabo bakola ki? Omanyi tojajinganga muntu nga tomanyi kikola ki. Osobola omwana tabaliiko nga yabeerabira, yabavaako, naye nga bana kye bamukola ku bwongo. Situmanya, tulina tubikwasa Katonda. Byonna Mukama Katonda yasinga okumanya. Sigale nga musaba. Naawe kamaama, bw'olaba gundi eno, kiteeke mu mutima gwo, oba oli awo bana kye bakola. Naawe weesabireko omutima gwo gudde engulu, omanye abantu bo, omwana wo akwagala, mama akwagala, ne baganda bakola ki, atakumira mpeera abatukuumire.